Tepe yokusatu ke kanyigo kwa akhira. Tosalawo kubeza bulamu bwo mu kanyigo akafaanaganako bwe katyo. Ng'ensonga ezimu gwe kennyini ozirinamu omukono mu kubeera ng'obulamu bubeera mu kanyigo. Tuzze tuzoogera ne tujja nga tuziyitamu. Twasembayo okulaba omulundi ogwayita ku nsonga eziteeka obulamu bwaffe mu mbeera ey'akanyigo. Twatunuulira abantu okutawaanira omubiri ne baleka omwoyo. Abantu batawaanira nnyo omubiri ne twerabira omwoyo. So ng'omubiri guno gwe tutawaanira gwakuggwaawo, gufeedinga, gugenda mu kabbuli ne guvunda ne gufuuka envunyu. Ate omwoyo guno gwe twerabira ne tubeera nga gwo tetugutawaanidde, gugenda eri Allah. Era ebitadde obulamu bwo mu mbeera ey'akanyigo kutawaanira mubiri gwo. Bantu baagala balabike bulungi naye ne beerabira omwoyo. Anta insan biruhi la biljismi insan. Buli w'obeera nga kakakasa nti gwe oyitibwa muntu lwa mwoyo. Tebakuyita muntu lwa mubiri lwa bode eyo gy'olina, bakuyita muntu lwa mwoyo. Naye ate ogwerabidde otawaanira mu ki? Mubiri. Kyava omusajja omu omutontomi yagamba nti kam tashka, mirundi emeka gy'otawaanidde omubiri gwo ng'oyagala gulabike bulungi, oyagala ogubeezeewo. Naye yagamba nti ataibta nafsak au ataibta jismak fima fi khusran. Otawaanira omubiri gwo ng'enkya gugenda kufuuka nvunyu, togenda kugufunamu. Akbiru ala ruh, tawaanira mwoyo. Wastakmiru fadailuha, juza ebyetaago by'omwoyo va ku mubiri gukusumbuyira bwereere. Omubiri gwe gutusumbuwa mu dduniya muno ne tuteeka obulamu bwaffe mu kanyigo. N'odduka ku sitwiiti n'omalako eri, n'odda kweri, n'otugumbula abantu, n'onyaga eby'abantu, otawaanira mu ki? Mubiri. Naye essaawa yonna omubiri gugenda. Ate nno ogwo gubadde gukusumbwa, Allah bw'anaakuwangaaza n'obeera mu bulamu n'owangaala n'ofuna obuwangaazi obuwanvu, ogenda tutegeera nti omubiri temuli. Anti Abaganda bagamba nti kaabukulu asomba. Mugongo gunnuma, ate kati nfukira mu kapiira, nina kansa. Wali owuliddeyo omwoyo ogulwala kansa? Ki ekirwala kansa? Mubiri, ate ogutusumbwa. Naye tugaanye okujjuliriza ebyetaago by'omwoyo, tutawaanira mubiri. Abagenze mu ffaku batawaanira mubiri, abagenda mu jiimu batawaanira mubiri, abagenda mu sauna batawaanira mubiri. Aina ruh, anta insanu biruh, gwe kikuyisa omuntu lwa mwoyo ate gwe weerabidde. Oli ku mubiri enkya gufuuka nvunyu, gukaddiwa, gufeedinga, naye gukubonyaabonya. N'olw'ensonga eyo mbawa amagezi, tutawaanire mu kinna ghinaahu fakruhu. Omuntu yenna atadde ebirowoozo mu kukuŋŋaanya ssente nti ze zinaamutuusa waggulu zimusitule, kimanye nti obugagga bw'otawaanira obwo bukuŋŋaanya ssente, okuŋŋaanya bwavu.
teri iyo muntu akunganya sente ebirowoozo n'abiteeka mu kunganya sente wabula buli kiseera alabanga mwavu buli yenna atawaana nti okusituka kwe madaala kuli mukunganya ki mulimu wano abantu bangi abamanyi ne value za sente ne kiima zezirina ez'ensi ez'enjawulo kubanga ebirowoozo byonna yabiteeka ku sente n'amanya sente ye Japan ezitowetya n'amanya ye South Sudan dola ezitowetya n'amanya ya Australia ezitowetya n'amanya dola bwezitowa n'amanya amafaranga gazitowa gatya kubanga ebirowoozo yabiteeka ku ki ku sente n'ezo zonna sente zenjogedde nga takwatangako wadde ekikumi naye obwongo buli kiseera bumulaga nti Australia dola ezitowetya kubanga ebirowoozo biri ku ki n'omanya ne sente ez'ensi yonna bwe zizitowa era bw'olaba abazibala amalusu gakuyiika wadde nga sizizo kati buli muntu yenna asuubira nti okusituka kwe madaala kulimu sente z'akuŋŋaanya akimenye nti akuŋŋaanya buki bwavu kubanga tewaliyo olunaku lw'ogenda kubeera ng'okuŋŋaanyiza edduniya muno ng'okuŋŋaanya sente okakase nti ndi mugagga olaba weetadde mu bulamu obwakanyigo otuuka onoonyereze n'amafaranga gazitowa gatya sente ye Japan ezitowa etya kati wano wennyini mu muzikiti mwe tuli mulimu abamanyi buli nsi essente zaayo we baziyita si bwe kiri oba ntandika ebbabuuzi nve nsi ku nsi era oli asobola okukuwakanya naye ffe osobola n'okuziyita eza Amerika n'oziyita shillingisi shillingisi z'omu Amerika oli n'aseka n'alabira ddala nga ensi togikola ki togimanyi ab'ebyuma mutusumbuwa obwongo bwaffe mubuteteeganya akati n'olw'ensonga eyo buli yenna asuubira nti okusituka kwe madaala kulimu sente zakuŋŋaanya kimanyi akuŋŋaanya bwavu fastagni bilimu wattakwa weyambisa ebintu ebyo noonyeza omwoyo gwo okumanya ekyokubiri omwoyo gwe gujjuzeemu takwa ebyokuŋŋaanya sente ezigenda okusitula madaala tebiriyo ntegerekisi kubanga abantu abamu bambi bamanyi nti okubeera kuno mu dduniya omuntu okuba obulungi kubeera naki bameka abalina essente nga tebeebaka omuntu atuuka okukuŋŋaanya essente n'aziteekako ebirowoozo n'afuuka omuntu oyo nga tasobola na kwebaka azikolerera azikuuma bangi nnyo abali mu bikomero ebyo ebiriko umbwa kaali ng'otulo tetujja n'osanga ate omusajja ali mu kasiisira nga yeebase mirembe awoomerwa n'otulo aloota n'ebifa mu jjana naye ng'ono asula mu bikomera naggaga eyaggwa edda tasobola kutebenkera ku bubuli bwe buli kiseera atunuulira bya buki buliwawulira amanyi waluwajja okumalawo obulamu bwe buli kyalaba n'omukyala kennyini gwalina mu nyumba amutya amanyi ayinza omukola ki omuggyawo obulamu atwale ki atwale sente n'abaana baabatya bantu bangi benda byabagagga ababadde n'abaana ne babeegubako nagasaagala kwesembereza baana bajja kutwala sente zange naye ng'ate baki baana be kati omuntu atuuka ku ddaala ng'alaba obugagga bw'alina essente ezo zakuŋŋaanya ate alaba muki mwavu kyova olaba nkugee nti fastagni bilimi wattakwa
awo twakoma malirizaawo songa zino senga muzimpandiikira ne muzisamalayizinga obuzibu bw'enfuna mu basiraamu kwe kuwuliriza nga baba tebazze kusoma neewuunya mitwe Allah gye yabawa egiwuliriza nze olala ne muwuliriza omulala n'olala ne muwuliriza omulala ne muva ne mugera ne muwuliriza ne leediyo omuntu yenna ayagala irimu agikola ki kaisenga olwo omuntu aleeta ekitabu n'awandiika omusomo guno neeguba guwedde osobola okugasa abasiraamu abasigadde n'ogusamalayizinga ensonga ezireeta omuntu mu mbeera eyakanyigo butaba na tawhidi kweteeka mu shiriki ntu n'amanya nti lwaki obulamu bwange buli mu kanyigo naye ne byewawuliriza luli kati byakola ki byaggwamu olwaleero tutandikidde ku nsonga ega nti al israru ala al ma'siya okulemera ku zambi okulemera ku nsobi n'olemera ku zambi nga tolita al israru ala al ma'siya mu bimu ebisumba obulamu bwaffe okubeera mu kanyigo butatama ki wallahi amazambi gamalako omuntu emirembe omuntu atuuka n'okugamba nti nze guli okyere eyo kubanga awulira muli nafusiya dayika ng'afunda waliddwa mu mutima alaba Allah tagenda kumusonyiwa kuba ekisookera ddala buli zambi lyokola baleeta akatonyeza akaddugavu ne batonyeza ku mutima ne guddugala ne gufunda walirwa obulamu ne gubeera mu mbeera eyakanyigo kulemera ku maki amazambi gateeka obulamu bwo mu mbeera eyakanyigo si ku duniya kokka ne mu kaburi ne ku akhira kasi tolemera ku zambi والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ثم ذكروا الله أبو بنا بكريا زمانيا إميو يجاب نبكر إبي كروا إبي بي الله بني مياكم القرآن يجتيب ني الله يقام عن مريض زائد ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون ne batalemera ku mazambi gaabwe ku nsobi ze bakola nga bakimanyi ekibuuzo kiri nti muganda wange omusiraamu ne mwannyinaze amazambi ge tulemeddeko tugalemeddeko lwa butamanya nti mazambi oba tugalemeddeko nga tukakasa nti ddala zambi onoobeera otya mu bulamu obweyagaza ng'olemedde ku zambi ate ng'okakasa zambi bwotyo bwosazeewo okujooga Allah walam yusiru ala ma faalu wahum yalamun ne batebulemera ku ebyo bye bakola ate nga babimanyi abo Allah yali aboogerako ng'abasuuta fa amazambi agaffe tugalemeddeko nga tetumanyi oba nga tumanyi okulemera ku mazambi kulina obubenje bwa bika ebi buna akasookera ddala hajibu tauba Allah ateeka wakati wo ejjigi ery'okwenenya n'ofa nga teweenenyeze era abamu ezambi eryo lye tulemeddeko omuntu atuuka n'okuli Allah namujjulula ng'amujjululidde ku zambi eryo kati Allah ateeka wakati wo ejjigi ery'okwenenya kubanga otuuka ekiseera ezambi n'oliwewula n'olaba ng'obulamu bwe buto buteekeddwa kutambula nnomo kati abantu abamanyire okusamira bakyakitya
Umuntu yamanyira ugenda mu masabo akirabamu. Umuntu yamanyira ugende w'abapasita ne bamusabira akirabamu nti kive. Abamu bagenda misana. Umuntu yalemera ku bwenzi araba ngo obwenzi kipya nnyo gyali kubanga yakikola ki amegga buli kitonde kyonna ekimuyita mu maaso n'amegga abalalu n'amegga abeeyiira endusu n'akwata bakayaana ababeera awaka abazze okuweereza abakadde abalumba mu mayumba gaabwe kubanga takirabamu yakikola ki atuuka ekiseera ezzambi n'alinafuya naye nga wallahi teriiyo kabenje kabi nga kulemera ku zambi n'otuuka eri Allah ng'ezambi eri waliremera ate ng'okimanyi nti ki kati Allah ateeka wakati wo okwenenya ateeka wakati wo ejjigi erya tawuba tawuba n'ekulemera n'ofa nga teweenenyeza saagala obulamu bwo bukulimbe muvubuka muvubuka nti okyalina obudde ojja kwenenya al mautu yaatiika bagtatan okufa essaawa yonna kukujjira kibwatukira bameka abafunye amasanyu mu mazambi ne balaba nga bajooze Allah ne beerabira nti essanda zaabwe ziri wa mutunzi zitegekebwa oyinza n'okujooga Allah mu wiiki mwennyini mwomujoogedde nga mwe muli ajaliyo ekyokubiri hirimani rizik Allah akumma rizik lwakulemera kumaki yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam ti wa inna arrajula la yuhram bi rizq Allah asobola okumma omuntu rizki n'abundabunda mu duniya muno ng'alaba obulamu bwalimu bwakanyigo riziki ng'ebuze Allah agibuzizza lwaki bikhati'atin yamaluha olw'amazambi galemeddeko gakola era bw'olabanga riziki yeesibye nnyo njagala osooka okubenga tooki mu mazambi ge weebagala leka kuwaayiriza Museveni ti abuzizza ssente naye ng'olemedde ku maki wa inna arrajula la yuhramu rizqa bi khati'atin ya'maluha Allah asobola okumma omuntu rizika obulamu ne bubeera mu kanyigo ne bumufunda walira n'abundabunda naddeeri naddeeri naye ng'ekimubuzisizza riziki ate saagadde abalina riziki basuubire nti okubeera kwabwe ne ssente kuba tebalina maki wabula ate Allah era asobola obba wa riziki abo istidiraj bambi ng'abatwaliriza kyekiri kye nasoose okwogera ateeka wakati waabwe ejjigi ly'okukola ki naye mu kabenje akookubiri mu kulemera ku zambi hirimani riziki riziki bambi Allah agikubuza n'obeera mu bulamu obwakanyigo waliyo omuntu nga talina riziki ng'obulamu bwe buli happy nga yeeyagala bulungi nga talina ki naga alhamdulillah riziki Allah yajinyima naye alhamdulillah era bw'aba ayogera alhamdulillah teva ku mutima yakumuki teriiyo bulamu bweyagaza muntu mu duniya muno butaliimu ssente naddala nga Allah azikumye lwa bujeemu bwo ekyokusatu su'ul khatima enkomerero embi enkomerero ki embi Allah akutwaliriza n'ezambi eryo lyolemeddeko n'otuuka olifiirako bameka abafudde nga bava mu masabo ne bafiira mu masabo bemeka abafudde ne babategulula buteguluzi chupa za bia mu mmotoka mwe babadde bameka abafudde abavubuka abasiraamu nga bava mu kilabu su'ul khatima ekomerere ki embi ekyokuna Allah abajjamu nuru l'ilmu
ekitangala ekyaki ekyokumanya mtu naabeeranga ebintu abirabira ku saidi ya kkono nga talina kirungi kyonna kyalaba ne bw'aba agenze kuziika munne tasobola kusaalira maiti abaga musaale naye nga gwaziika abadde kinywi muntu watuukira ku ddaala eriziika munne olw'okuba babadde naye mbujeemu babadde bakubba matatu naaga akasooka agende mu ntaana azannye ku matatu kuba munne bagenda mukola ki oyo aba alina okumanya Allah amuggyamu nuuru ki nuuru lilmu Allahu nuuru samawaati wal ard mathalu nuurihi kamishikatin fiha misbah almisbahu fi zujaj azujajatun kaannaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarak zaitunatun la sharqiyya wala gharbiyya kari Allah buwaku jamu nuru alilmu ekitangala ekyokumanya Allah byebimu ku bintu byawo omuddu ebimulisa mulamu buno obwensi kati Allah bwakikujja kecyo ebintu n'otandika okubiraba mu mbeera eyewuunyisa muntu abantu basobola okusaala ng'atudde awo ku madaala ga muziki tinaga musaale ojja kumusanga wano naye ng'agamba ekyo muki Allah yamuggyamu nuuru lilmu ne baziika kitaawe ng'ali wali mu bitooke ataddeko njaga naga muzeyi yeemoola essadda limukoze eki ali wali kubanga bambi ekyengera kiri takirina kati gwe njagala otwala ekifaananyi ky'abantu abatasaala omuntu atasaala yeesigamidde ki mu nsi muno era ddala kiki ekikuwaga mu dduniya muno okubanga tosaala kyovaola abatuuka ne ku ddaala eriraba abantu abasaala ne balowooza nti abo abasaala Allah yabawa buwi talenti era naaga nti Allah yakuwa talenti okujjumbira okukola ki bambi ekimwogeza ekyo ekitangaala kiri Allah yekikola ki yekimuggyamu era bangi abatasaala bambi bamanyi nti abasaala Allah yabawa buwi talenti yakusaala ozi talenti kitegeeza ki kitone bamanyi nti omuntu asaala Allah yamuwa kitone kye kibatuusa ku ddaala eryo ekitangaala ekyokumanya Allah yakibajjako muntu awangaala atya nga tasadde ne buziba n'okwata wiiki n'okwata omwezi n'okwata omwaka kale n'ogegeenyako mulamanzaani bwegwako n'oddayo kitangaala ky'okumanya Allah yakikuggyamu era waliwo omusajja omu ku bahaaji ala kaidi lhaya akyali mulamu bwe yali ayogerako eri abasiraamu yabeebaza lwali lunaku lwayidi ennakivuba abo n'abagamba nti neebaza Katonda eyabawa ekitone eky'okusaala naye saagadde munenye nnyo mutabani wange ye Katonda ekitone ky'okusaala teyakimuwa ye yamuwa kyakuyimba naye mmwe Katonda yabawa ekitone kyakkola ki kati mulimu bambi abantu abasuubira bwe batyo nti ng'akulaba osaala asuubira nti gw'oli ku kitone naye ekimukozesa ebyo byonna kiri ekintu eki Allah yamuggyamu nuuru lilmu kye kireetera omuntu okutuuka ku ddaala eryo kulemera ku maki yastahiinu amazambi agalaba nga yagakkakkanya kati omuntu atasaala laba kiri nnuma azuuka ku makya n'asenya amannyo n'atambula mihudde ekiro neyeebaka wiiki neggwako tasadde naye nabwe omuntu bw'abeera n'obulumi ng'alaba tasaalidde mu budde neyeeraliikirira naye nabwe omuntu ono bwe yaguba atasaalirako ddala completely tasaala
zineunya basajja bebakana bakyala batasala neunya omukwano gye mugujja n'olwagalirizo oluwembedderezo omuntu neweebikka naye mbikunta nassa omukka nga tasaala nga naawe oli mbikunta byebimu kintu ekyo nkyewuunya nnyo olaba nze omuntu asaala leeti nga zireeti andabikira bubi ate butya atasaala atasaala afaanana ati niye mubazaalamu abaana nimusula nabo nga n'abamu abo be musula nabo bagenda mu kyaki ne basaba ne badda ne babafumbira emmere awe mbewuunyiza laavu yabaziba maaso nga bwe mutera okwogera nti omukwano muzibe kuba baga nti love is blind naye bambi love is blind yagenda kukuziba amaaso mu kabuli ojja kulaba mu kabuli ogenda kukola ki beera nnyo kuno ku nsi woyogeza oyogeza ebigambo by'abazungu ebyabononefu mbu love is blind obeera n'omukyala bambi nga tasaala nga tolaba nsobizi anti omukwano naye mu kabuli togenda kubeera muzibe buli kye bagenda okukubuuza ogenda kubanga olaba nga ne bamalayika obalaba naye tolowooza nti ogenda balaba ng'abadde asaala waabakola ki ojja balabira mu bukambwe paka ate kuki kwakhira n'olw'ensonga eyo al israaru ala al maasiya omuntu okulemera kuki zambi byebireeta obulamu bwaffe okubeera mu kanyigo amazambi gakola kinene nnyo obulamu bwaffe okubeera mu matigga ku nsi kuno ne mu kabuli ne kwakhira goloza abantu abalemedde ku mazambi ne bagalemerako kwakhira bagenda kubeera bulungi e nti awe tasaala kwakhira alhamdulillah aa wamtaazu lyauma ayuha almujirimuun eyo nvuddeyo tuli ku nsonga yakumeka ye bukyantandika ya musanvu katugenda ku yakumeka ya munaana ensonga ey'omunaana